Ku lw'ensonga y'amawulire gago mugava muva gawulira, njagala onagemu ekirungi ekikosanyusiza gwe agabadde agawuliriza. Kirungi ki kyobadde owuliriza kyogamba nti ayi kyonno kirungi? Buli mawulire gwotobona agawulira, buli mawulire gwonoosoma mu mpapula, gwonaaba ku TV, bino gwonaaba tegaliiko nfu, agataliiko nfuufu, byonna byonna byonoolaba byonna biraga ensi ng'egenda. Bapasita babano tebali kubba, mwe abasomye mulina ki kyemuyambye ensi eno okujjako okugyonoona? Simba mukuna obikazi byammwe si bye biri kukunamira ensi, abyana byammwe byononekedde mu maka gammwe. Ensa tewali, enkya tewali ggwanga. Mulabe obwana bwammwe mu masomero bwambala balansi ne batambula nga bupajja mu bujjudde ensekere buli bweru. Temuli kuba, tebali kwokalaganira mu mamotoka, tebali kukwata bakazi. Abasumba, babisopu, abasumba tebali kugenda Bungereza kugenda kunyaga kufera. Nze miteekawo nti agenda nafera 3 miliyoni akomewo wano nga bwakiralo. Owulira ensonga eyo? Ekyo kiki abali okumakita ebisiyaga baki awo? Ndowooza ogenda nange, mukwano gwange. Kawungezi ka leero nze nkulabula, nkwagala. Mukama akutumira ekigambo kye. Bayibuli egamba nti mu buli mulembe Katonda atuma ekigambo kye, abakiwulira ne bakikkiriza ne bakyuka ne badda eri Mukama. Nze nadda eri Mukama. Omumasiya gwowulya yenna yena yadda eri Mukama. Kyova olaba nti abamasiya tetwepankapanka, totulaga, totulaba mu bivulu byammwe, totulaga mu kwekalakasa kwammwe. Abamasiya bajjudde mu Kampala bayitirivu. Ndowooza ogenda nagende Makerere ku lwasande olyoka olabe obungi bw'abamasiya, naye tetutegereka, tetwepankapanka. Lwaki? Tuli mu Mukama ffe Yesu Masiya, naye ali mufu. Owulira ekigambo ekyo? Ndowooza ogenda nange. Naye omwagala mutya? Buli ekitandise mu nsi muno ekibi tekigenda kudda mabega. Oba abakazi kweyambula, oba abaana kutambula bwereere, oba abaana kujemera bazadde baabwe, ebyobufuzi okulwanagana, mujja kuyiwa omusayi mwekka na mwekka. Njagala ekyo mukitegeere weebiri. Omulabe Sitaani abeesibiridde okubayiwa omusaayi alyoka agende nammwe mu butereevu mu geyeena. So Mukama kyava asuubiza nti n'enjiri eno eyange gye natandiika eribulwa mu nsi zonna okuba omuji wa mawanga gonna. Enjiri egenda kuvaawa. Yangwako mangu kubikulira essuula 16, 14, olunya olwokumukaaga n'olwomusanvu. Nze ndi mu byawandiikibwa, sesembula. Ne ndaba malayika omulala ng'abuuka wakati mu ggulu, ng'alina enjiri y'emirembe n'emirembe. Kadde mwako kabanoge. Ne ndaba malayika omulala ng'abuuka wakati mu ggulu, ng'alina enjiri y'emirembe n'emirembe. Okugira ki? Okubuulira abatula ku nsi, Tebiyogera nange. na buli ggwanga, Nga n'eryo mweriri, n'ekika, Owulira? n'olulimi, Lwenjogera oluwulira. n'abantu. Iwe toli kibi, oli muntu, amakulu enjiri yo. Ng'ayogera n'eddoboozi ddene nti, Nanyuma mulukulu ndikwogera kano, ndikwogera na miliyoni na miliyoni d'abantu. Mutye Katonda. So si kutya bantu. Bulijjo mbategeeza nga mbagamba nti ediini yonna yonna bwefa yenkana nga neyo gwampuliza mweri eri ku bukyamu obuzikiriza. Owulira? Gwe musingi gwayo, so si kigambo kya Katonda nti mwazimbibwa ku musingi be batume ne bannabbi, Isa Masiya mwennyini bwali ejjinja eddene ery'oku nsonda, nammwe ng'amayinja amalamu muzimba ennyumba ya Katonda. Ebyo bye muliko ehe abaliyingiza mu nkiso obukyamu obwezikiriza bwe musingi kakati ogwa buli ddiini yonna nga neyo mwoli. Si nsonga ya kitiibwa mu ngeri ki? Muganda wange, mwanyinaze gwawulira, yangu akubanga okwenenya. Mukama atuma enjiri ye ku nsi mugundi wano. Mugalatiya agambye atya? Katusookere awo. Kubanga mbategeeza, abooluganda, nti enjiri eyabuulirwa nze si ya buntu, kubanga nange saagiwubanga muntu. Saagijja mukola egiri. So siyigirizibwanga, wabula mu kubikkulirwa kwa Isa Masiya. Okiwulira? Nze siyigirizibwanga, sigendangako na musomero, lakini nasumbua watu nye kwenda ndani ya shule, mbatawanya, mbasesembula kama mbaya mbaya. Lwaki? Kyenina nkimanyi. Otegede ekigambo ekyo? Katonda wa Petero, Isa wa Petero, Isa wa Pawulo, Isa wa batume, ye Isa ye wange nze Kaswabuli wakubikkulirwa. Tetusoma musome.